olunako olwalero kooti etawuluza emisango gyokulonda ku Twitter amasiko omulamuzi Vincent Okwange ewadde ensala yo ku misango gyokulonda eyali omubaka wa Kyaddondo North Rubat Ssebunya Kasirige owabiri yawangula okulonda okuwedde okw'omubaka owa National Municipality Huntington Wakayima Musoke Ssebunya wa NRM owabiri akakiiko k'ebyokulonda ne Wakayima eyita mukulonda okwa 2016 awatali mulonze mu kitundu gye baamulondera ssaako n'obutaba na biwandiiko ebimusobozesa okwesimbu ku bakapalamenti yawabira n'akakiiko k'ebyokulonda okwekuba ne Wakayima okumulayisa n'okumulangirira mu bukyamu oluvannyuma lw'ebimuvyo gyali mu kulonda omulamuzi akkiriziganyiza n'ekyamanya kubanga kyukakyuka era nga kyandiba ng'asiga muntu omu newankubaddenga ku biwandiiko by'obuyigirizi abaludde lwa Ssebunya lwalemererwa okulaga ng'ebiwandiiko bino bwe biri eby'omuntu omulala ayitibwa Wakayima Nsereko Musoke bw'atuuse ku nsonga y'obutaba mulonzi mu kitundu kya Nansana West Bitu Zone omulamuzi ategeezezza nga bwe kiri ekituufu kubanga olukalala lw'ekulonda amanya ga Wakayima Musoke Nsereko bwe gataliimu ng'agalimu nga Huntington Musoke Nsereko was nominated irregularly, that he is not a registered voter, as his name doesn't appear in the voter's register. Ate ekyakakiiko ebyokulonda okulemererwa okuteeka okulonda okw'obwesimbu omulamuzi ategeezezza nga bwe kiri ekituufu kubanga ebifo ebimu 20 byasazibwamu mu bukyamu atali nsonga erambikiddwa akulira ebyokulonda ewa Kiso Hajjat Ssaala Bukirwa proceeded to cancel the results from all those 24 polling stations. Omulamuzi era ategeezezza ng'omukulu w'essomero eryannamagabi SS bw'alaga ng'ebiwandiiko bya Wakayima bwe byabula newankubadde yaliko omuyizi mu ssomero lino 97 wabula ate oluvannyuma n'alambika nga bwe yabiraba era n'ateekako n'obubonero bwe yafuna nga kino kyandibadde kikolebwa akakiiko ak'ebyenjigiriza that the latter doesn't have the minimum formal educational qualifications of advanced level standards or its equivalent as required. Bakira omulamuzi asoma bino byonna ng'asuse mu ntebe mw'abadde atudde enfunda eziwera omulamuzi wano wasinzidde okulangira Robert Kasule Ssebunya bwali omubaka omunono era n'asizaamu mubaka Wakayima yalayizibwa the petitioner having polled the total of 23,415 votes as against the first respondent's 25,053 votes and coming second in that election is hereby declared duly elected as directly elected member of parliament for Nansana municipality. This petition hereby bina bawagizi ba Wakayima tebabikiriza era bo ne batandika okukaba n'okuyima nga bagamba nti omulamuzi yakoze kikyamu bwe batebala buddo mbaka kasula obutasembera gye bali bakira enugenda mumaaso nga abasirikale bali bulindaala era nga n'obukumi bubadde bw'amaanyi omubaka Wakayima agambye nti simumativu n'ebyomulamuzi n'ategeeza nga bwagenda okujulira ndi musanyufu nti abantu abaffe baekisibutinze kyonna ekisoboka bazze mu bungi okukakasa nti ddala ddala twawangula akalulu era bagamba yenze emyaka egyo gyonna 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 nze Wakayima Musoke Nsereko Huntington okuva mu bazadde bange kinneewuunyisa bwe bakooti bwesazeewo navuganya mu kifo ekyo nga teri wa maanyi andiko naye electoral commission of people n'akwatagana n'ekyo bayita Wakayima ne bakolosa ne bapakira obululu n'okwebaza Katonda nti jaji alabye omusana era n'atuwa ekyo kibadde neetaaga ebo ebeeriddwa nga n'emminisita omubeezi w'ensonga z'ebunyolo Anne Kizza afumuddwa mu palamenti olw'okugulira abalonzi ng'ono bamulumiza okuzimba nayikondo mu biseera eby'okulonda kati omuwendo gw'abaka abakafuumulwayo guweze 17.